Ab'emikwano Mukama waffe yeebazibwe. Mukama mulungi olw'olunaku olupya lwatuwadde. Twagala kwebaza Mukama olw'olunaku lwa leero, olunaku olwa Thursday. Mukama abadde mulungi eri obulamu bwaffe. Tumuddiza ekitiibwa n'amatendo era tumuyimusa waggulu tugamba teri amufaanana, teri amwenkana. Katonda omwesigwa atwagala, atulabiririra, atuliisa, atunywesa, atukuumyedde mu mbeera etali nnyangu, embeera ey'obunkenke naye nga teffe atukuuma. Tumwebaza era tumuddiza ekitiibwa. Njagala kwebaza Mukama olw'obulamu bwo, njagala kwebaza Mukama olw'obulamu bwaffe, ate njagala kwebaza gwe mukwano gwange atega buli lunaku obutakoowa. Kubanga n'ekigambo kya Mukama kigamba nti tunoonye Mukama ate obutakoowa, buli lunaku ate obutakoowa. Kati njagala kwebaza mukwano gwange, weebale kwagala kigambo kya Katonda, weebalire ddala kuwuliriza kigambo kya Katonda ate n'okitambuliramu, kubanga Mukama ayagala tuwulire ate tukitambuliremu, tuwulire ekigambo kye ate tukitambuliremu. Kati olunaku lwa leero njagala kwebaza Mukama olwa byonna byatukoledde. Ekituufu kiri nti tebibadde byangu naye Mukama abaddewo. Embeera tebadde nnyangu naye Mukama abaddewo. Mukama yeebazibwe nnyo atugabirira okubanga tusobola okusigala nga tuyimirira ng'aba Word of Salvation, tusigala nga tuba tusako ekigambo kya Katonda. Ate nammwe ba online members, online family, Mukama abatuweera omukisa. Mwebale kulaga nti nno tubagasa era mwebale kulaga nti nno tubagasa mu bulamu bwammwe n'ekigambo kye tubabuulira. Mwebale kubanga ne comments nziraba, comments nziraba, buli omu abeera n'olunaku lwe commentinga nga kwolwo enjiri ye yamukoledde. Naye twebaza Mukama kubanga ekigambo kya Katonda kibeera kipya, buli lunaku kibeera kipya, ng'ekisa kye bwe kibeera ekipya n'ekigambo kye kibeera kipya. Tumwebaza Mukama, tumwebaliza ddala. Kale mbadde nkusaba okoone ku mukwano gwo, mukooneko omujjukize nti ekigambo kya Katonda kituuse. Emmere yaffe ey'omwoyo lunch hour etuuse ne Pastor Teddy Nalusa Bujingo. Mukama abampeera omukisa okuva mu Word of Salvation Ministries. Mukama abampeera omukisa. Kale katwebaze Katonda. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Taata tukwebaza Kabaka w'abakabaka, tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza nate n'olunaku lwa leero. Mukama tukwebaza Katonda waffe n'olwa wiiki Mukama gy'otumazaako Kabaka w'abakabaka. Tusaba Katonda waffe Mukama Kitange omukono gwo ogutayimpawadde gwongere okukola ebyekisa Kabaka w'abakabaka. Taata omukono gwo ogutayimpawadde gwongere okutema ekuba tali kkubo Mukama Kitange, gwongere okukola obujulizi Mukama Kitange eri buli kinoomu Taata waffe. Mukama tema ekuba atali kkubo Taata, tutemere kuba atali kubo ng'abaana bo Kabaka w'abakabaka. Mukama ate era tukwebaza n'olw'ekigambo kye tugabana buli lunaku, kubanga ekigambo kyo kipya, kibeera kipya ate ne kireeta hope, kireeta okusuubira okupya, ne kituzaamu amaanyi ate ne kikola emirimu Mukama Kitange, kubanga gwe wakyogera nti ekigambo kyo tekisobola kudda gy'oli nga kyereere okuggyako nga kimaze okukola ekyo ekyakitumirwa. Mukama tukwebaza nate n'olunaku lwa leero Mukama, era ekigambo kino Mukama Kitange kye tugenda okugabana Taata kireme kudda gy'oli okuggyako nga kimaze okukola ky'okitumidde. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu tusabye, amiina. Mukwano gwange Mukama waffe yeebazibwe, yeebazibwe twagala. Tukyali ku mutwe ogugamba mu James, Matayo, James ye Yakobo, James. Tukyali mu James essula ya 4 olunyiriri olw'omusanvu. Ennaku zino twagattako n'olw'omunaana nga tuli nga Bayibuli egamba nti mujje mulukukirenga Katonda ate mulwanenga ne Sitaani naye anaabaddukanga. Ogwo omutwe gwe tulimu kakati, ng'era bwe nagamba nti tuli mu kugabana engeri gye mulukukiramu Katonda n'okulwana ne Sitaani
asobole okutudduka asobole okutuviira kubanga nze nabagamba ne mbagamba sitaani munafu nnyo n'obukodyo bwe bunafu nnyo naye ate busobola okumegga omuntu wansi naddala ng'ajeemedde Katonda. Bw'ojeemera Katonda sitaani asobola okumegga naye ate bw'ojeemulukukira Katonda sitaani osobola omumegga. Ndowooza okitegeera olina enjawulo gy'oggyeewo nti sitaani munafu nnyo kankiddemu kyentandikiddeko nkugambye sitaani munafu nnyo n'obukodyo bwe oba n'ebikolwa bye bya kinafu nnyo. Bw'ojeemulukukira Katonda sitaani osobola omumegga ne bw'ojeemera Katonda sitaani asobola okukumegga. Kati kiri gy'oli ampuliriza andaba ojeemera Katonda osobola okumegga sitaani. Ojeemera Katonda sitaani asobola okukumegga oba ojeemulukukira Katonda osobola okumegga sitaani. Kubanga bw'ojeemulukukira Katonda bw'okola Katonda by'ayagala ogenda kubanga omezze sitaani. Naye ate bw'okola sitaani by'ayagala ojja kubanga ojeemedde Katonda. Kati ate nkugambye sitaani tasobola omukisa gwa sitaani tegusobola kuyimirira kubanga sitaani munafu nnyo n'ebintu bye binafu nnyo. Nagamba ano nti sitaani akola ebicupuli mucupuli anoonya emirimu gya Katonda gy'azanyiramu anoonya Katonda byakoze byazanyiramu. Kyova olaba nti tasobola kutonda muntu wabula anoonya omuntu Katonda gwe yeetonda gw'aba asuula. Okitegeera sitaani munafu nnyo tasobola kutonda muntu naye anoonya emirimu gya Katonda gye yakola asobola okukola ki okusuula emirimu gya Katonda kubanga tasobola kutonda muntu. Singa yali asobola okutonda omuntu abantu be bennyini beyandibadde akozesa. Kyova olaba nkugamba nti mu ssabo tosobola kufunayo baana, mu ssabo teri baana. Era bw'onoogenda mu ssabo nti ogenze kufuna luzaalo bagenda kuwa musota ogenda kuzaala musota kubanga sitaani kicupuli. Sitaani talina origino eri wa Mukama Katonda waffe eyatonda eggulu n'ensi. Kyovola nti era enkya n'eggulu nkugamba nti ne kakati nkigamba nti sitaani munafu nnyo kubanga yaddira ensi Katonda gye yatonda gy'ayagala okukoleramu emirimu gye. Tasobola kutonda nsi, talina kyasobola kukola sitaani. Okitegeera okuggyako okuteekawo obukodyo bwe asobole okumenyaamenya n'okusuula Katonda kye yatonda. Naye kati bwe tunaajeemulukukiranga Katonda ne tulwanagana ne sitaani ajja tuddukanga. Naye bwe tunaajeemeranga Katonda sitaani agenda kutumegga. Kati kiri gy'oli ampuliriza olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero bigambo birungi. Tugenda gabanaana era ekigambo nga tukyali ku mutwe nagambye nga tukyali ku mutwe guli ogw'okujeemulukukira Katonda era okulwana ne sitaani asobole okutudduka. Kakati ekyamateeka Bayibuli egamba ekyamateeka essula ya 28 Deuteronomy ekitabo ky'amateeka olwokubiri Deuteronomy chapter 28 olunyiri olusooka n'olwokubiri. Deuteronomy ekyamateeka essula ya 28 ekyamateeka essula 28 tugenda kusoma nti awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwata ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero okubikolanga, Mukama Katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi, n'emikisa gino gyonna ginaakutuukangako bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Musa yali agamba abaana ba Isirayiri nga banaatera okuyingira ensi ensuubizi. Musa ye olwedde Mukama yali yamubikulira dda nti ensi ensuubize gye bagenda waliyo okusinza ebifaananyi, waliyo okusinza bukatonda obutini, waliyo okusinza ebicupuli. Kati
kati nga Musa kiki ekiriyo byonna ebyaliyo Musa yali abimanyi. Kyova olaba nga abaana ba Isirayiri nga tebannaba kuyingira eri yategeera nti already nga bwe nkugambye nti Musa yali amanyi nti abantu bali basinza ebifaananyi era nga bajeemu, waliyo obujeemu bungi. Kati ng'abaana bano tebannaba kuyingira eri yalina okubateekateeka. Yensonga lwaki abagamba nti awo olunaatuukanga si olunaatuuka wabula awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Owulira ekintu ekisooka okunyiikira okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda waffe. Ekyokubiri n'okukwata ebiragiro bye. Ensonga ziri bbiri enkulu wano olwaleero. Okunyiikira okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda waffe. Ekyokubiri n'okunyiikira okukwata ebiragiro bye oba okukola ebiragiro bye. N'agamba nti okukola ebiragiro bye byonna byenkulagira leero. Okubikolanga Mukama Katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna. Owulira? Anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna. Kakati okujeemulukukira Katonda tekikoma bukomi nti no kuba nti no olwanagana ne Sitaani n'okumuziyiza, wabula kuliko n'empeera ey'okukugulumiza okusinga byonna byonna by'obadde olaba, okusinga embeera yonna ebadde ekwetoolodde, okusinga byonna, okusinga ebigambo byonna, okusinga byonna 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 by'obadde olaba. Okunyiikira Bayibuli egambye nti bw'onoonyiikiranga. Kubanga lwaki Musa yagamba abantu bw'onoonyiikiranga? Kubanga ne Sitaani naye anyiikira. Sitaani n'abakozi be oba Sitaani n'emitego gye nabo banyiikira nnyo. Banyiikivu. Omulogo basabo ne bannyabo, omulogo munyiikivu nnyo okunoonya eddogo. Omusezi munyiikivu nnyo, olaba asobola okusula ebweru ng'ali bwerere mu mpewo nga tafudde n'agamba nti oba enkuba etonnye oba omusana gwase. N'omulogo naye bw'atyo tasobola kufaayo kugamba nti oba enkuba yatonnye oba omusana gwayase. Nedda, enkuba oba yatonnye oba etonnye ekiro, era yesitirwa asigala anyiikira okola omulimu gwe ogw'okuloga, ogw'okusiraanya. Munyiikivu nnyo mu kuteekamu ssente ng'ayagala kuzza mabega. Munyiikivu nnyo asobola okusula enjala naye n'akwata akasente akatini k'ayina n'akawaayo mu ssabo osobole okusiraana, oba basobole okugoba ku mulimu, oba basobole osobole okugwa wansi, oba osobole owulire nti oli ku kitanda bakututte ku kitanda oli bubi. Munyiikivu nnyo mu kukola ebintu ebifaanagana bwe bityo. Kati Musa kyava agamba abantu bano nti olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Basebo ne banyabo, kubanga okugambye abalogo banyiikivu nnyo okuwulira eddoboozi lya Sitaani. Omulogo omuntu nga mulogo ng'ayagala kusiraanya bamugamba ekintu ekizibu ennyo. Nawulirako bwe bagamba mbu simanya bwe bamanyi bagamba mbu bagende banoonye oba amalaalo, simanya amalaalo ga Namagoye albino, amalaalo ga albino. era nawulira TZ nga bagamba nti bambi ba albino bali bubi kubanga babayigganya, baagala obakolerako eddogo. Kati kyekugambidde nti teebereza omuntu n'akugamba bw'atyo n'akugamba bw'atyo kati ng'asuubira. Ate no bamugamba bwe batyo mu ssabo nti agenda anonya amalaalo ga albino asobole okusiraanya, nga mbutuufu asobola okukikola, asobola okugenda n'anoonya. Kati bwebwo obunyiikivu bwe nkugambye. Naye tefe abaana ba Katonda ne weekanga nga teffe tetunyiikidde.
nga tetunyiikidde nga tetuli banyiikivu nga tuli banafu. Omuntu n'akugamba saba, fukamira osabe. Fukamira osabe. Nze lumu twali mu night prayer ne mbagamba abantu nyensango abantu nga batudde golokoke tusabe, tewazze wano kutuula, wazze wano kusaba, tusabe Katonda, tukoole Katonda. Kati nawulira omuwala omu awa bujulizi, ye yennyini ye yabwewera obujulizi. Omuwala omu nawulira nga awa obujulizi n'agamba nti ye yabadde munyiivu nnyo yagamba nti nabadde munyiivu nnyo olwa mami okujja n'agamba nti mugolokoke, n'akusanga nga weetuulidde obudde kiro owulira akabugumu, ate n'akusanga mu katebe n'agamba situka osabe, n'agamba naye ate mu kusaba ate yafunamu mukusaba kumwesibako ne mugamba golokoka osabe, yafunamu. Kakati ffe ng'abaana ba Katonda ate nze ngamba nti ffe twandibadde tunyiikira nnyo okuwulira ekigambo kya Katonda, ate twandibadde n'okukola n'okutambulira mu biragiro bye ffe ng'abaana ba Katonda, kubanga buli lwe tubikola tubeera tuziyiza omulabe waffe Sitaani, tuba tumuziyiza, tuba tugondedde eddoboozi lya Katonda, tuba tujeemulukidde Katonda, tuli mu kuziyiza eddoboozi lya Sitaani. Kubanga bw'onoowulira eddoboozi lya Katonda, bw'onoowulira omwoyo omutukuvu n'abeera ng'ali munda mu ggwe afuga, Sitaani talina waagenda kutuula. Sitaani tasobola kutuula awali omusana. Bayibuli egamba etya? Egamba mu Yokaana, I think Yokaana, John, mu kitabo kya Yokaana essula ya 8. Yokaana kino kituuseko. Yokaana essula ya 8 egamba bweti. Yokaana essula ya 8 olunyiriri lwa 12. Yokaana 8:12 egamba bweti nti awo Yesu n'ayogera nabo nate n'agamba nti nze musana gw'ensi, angoberera taatambulirenga mu kizikiza naye anaabanga n'omusana ogw'obulamu. Yokaana essula ya 8 olunyiriri lwa 12 agambye nti awo Yesu n'ayogera nabo nate n'agamba nti nze musana gw'ensi. Yesu bw'ati bwe yagamba nti Yesu ye n'ayogera nabo n'agamba nti ye musana gw'ensi. N'abagamba nze musana gw'ensi. Angoberera taatambulirenga mu kizikiza. Agoberera Yesu taatambulirenga mu kizikiza naye anaabanga n'omusana ogw'obulamu. Agoberera Yesu taatambulirenga mu kizikiza naye anaabanga n'omusana ogw'obulamu. Kati kyenkugambidde mukwano gwange ampuliriza nti buli lwe tutambulira mu biragiro bya Katonda era ne tuwulira eddoboozi lya Katonda tuba tujeemulukukidde Katonda, naye nga tetuli mu kuresistinga Sitaani, tuli mu kuziyiza Sitaani, tuli mu kumega Sitaani. Ate buli lw'omega Sitaani tasobola kuddiza wabula kyakola naye ate buli lw'obikola ebyo Bayibuli egambye nti n'emikisa gino gyonna ginaakutuukangako bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Emikisa giriridda wa gino yagisengeka mu kyamateeka essula ya 28. Osobola okusoma okuva ku lusooka okuva ku lwokusatu kati paka ku 14. Katugezeeko okuzisoma. Agamba nti onoobanga n'omukisa mu kibuga era onoobanga n'omukisa mu kyalo. Ekibala ky'omubiri gwo kinaabanga n'omukisa, n'ekibala ky'ettaka lyo n'ekibala ky'ekisibo kyo, ezzadde ly'ente zo n'abaana b'embuzi zo, ekibbo kyo kinaabanga n'omukisa. N'olutiba lwo olw'okugoyeramu onoobanga n'omukisa bw'onooyingiranga era onoobanga n'omukisa bw'onoofulumanga. Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo. Owulira okugondera Katonda kuliko benefits nyingi. In fact Katonda yandibadde tatuwaliriza nnyo kubeera nga atugamba bannange tugondere eddoboozi lya Katonda kubanga ffe tufunamu
ffe tufunamu bassebo ne bannyabo. Agambye olw'omusanvu Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abakugolokokerako banaafulumanga okukutabaala mu kkubo limu ne badduka mu maaso go mu makubo 7. Mukama anaalagiranga omukisa okuba ku ggwe agenda kugulagira bulagizi naddala ng'ogondedde eddoboozi lya Katonda naddala ng'okoze Katonda by'ayagala. Olunyiriri luno olw'omunaana nti Mukama anaalagiranga omukisa. Katonda Bayibuli wegamba nti Mukama anaalagiranga omukisa. Omusezi ne bw'anaaloga nga Katonda alagidde omukisa ku bulamu bwo gugenda kutuukirira. Kubanga ekigambo kya Katonda tekiddayo nga kyereere okujjako nga kimaze okukola ekyo ekyakitonderwa nga tukimaze okukola ekyo ekyakiragirwa ekyakigambibwa okukolebwa. Kati omulabe Sitaani ne bw'anaafeekinga ne bw'anaaloga ne bw'anakkirira tizedi ne bw'anaalagawa ng'ayagala kusiraanya nga Katonda alagidde omukisa ku bulamu bwo gugenda kutuukirira naye nga gujja gutya ng'oluvannyuma lw'okugondera ekigambo kya Katonda oluvannyuma lw'okuwulira eddoboozi lya Mukama. Ate obujeemu olw'obutawulira ddoboozi lya Mukama bufiiriza. Kabaka Sawulo yafiirwa obwakabaka olw'obujeemu. Sawulo King Saul eyasooka okuba kabaka wa Isirayiri yafiirwa obwakabaka. Sawulo yali wakuwangala myaka na myaka ku bwakabaka naye yafiirwa obwakabaka naye nga kyava ku ki lwa bujeemu lwa mputu. Obujeemu bufiiriza nnyo ate okuwulira okugonda okuwulira n'okugonda kuleeta omukisa. Tuwulirenga ate tugondenga tusobole okutambulira mu mukisa gwaffe. Bayibuli egambye nti Mukama anaalagiranga ate Katonda bw'alagira ng'alagidde ate ani agamba nti nedda. Mukama waffe Katonda waffe kitaffe w'omu ggulu ng'alagidde kibeewo ani asobola okugamba nti nedda? Tewali asobola kugamba nti nedda nga Katonda waffe alagidde. Bayibuli egamba mu Romans nti bw'abeera ku lwaffe ate omulabe waffe y'ani? Omulabe waffe y'ani? Katonda agenda kulagira bw'onoowulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okola by'ayagala n'otambula ng'ekigambo kye bwe kiri agenda kulagira ate omukisa bw'agulagira gujja nga tewali asobola naguziyiza. Gujja omukisa gusobola okujja Katonda asobola okulagira omukisa ne gujja ku bulamu bwo nga tewali asobola guziyiza. Olinga ne bwe baba bamutenda bulogo nga tasobola kuloga mukisa Katonda gwakoze eki gwalagidde. Bayibuli egambye nti Mukama anaalagiranga omukisa okuba ku ggwe ku mawanika go. Owulira ku ggwe ku mawanika go ne mu byonna by'oteekako emikono gyo. Owulira wala ggwe mulenzi ggwe nnyabo se bampuliriza oyagala omukisa naye omukisa ogulabye wogusobola ogutaapingira kuwulira ddoboozi lya Katonda na kukola kutambulira mu makubo ge oba kutambulira ku biragiro bye ogwo omukisa oba ogumaze. Kasita owulira eddoboozi lya Katonda kasita owulira eddoboozi kasita onyiikira si kuliwulira mulundi gumu wabula okunyiikira. Bassebo ne bannyabo tunyiikirenga okunoonya Katonda tunyiikirenga okusoma ekigambo kya Katonda tunyiikirenga okusaba tunyiikirenga okusiiba tunyiikirenga okugumiikiriza tunyiikirenga okulindirira. Agambye nti bw'ono Mukama anaalagiranga omukisa okuba ku ggwe mu mawanika go ne mu byonna by'oteekako emikono gyo era anaakuweerezanga omukisa mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Mukama anaakunywezanga okuba eggwanga ettukuvu eri ye nga bwe yakulayirira bw'onookwatanga ebiragiro bya Mukama Katonda wo n'obitambuliramu mu makubo go.
awo amawanga gonna ag'oku nsi ganaalabanga ng'otuumiddwa erinnya lya Mukama ne gakutya. Owulira ayayayaya Bayibuli egambye nti amawanga gonna ag'oku nsi amawanga gonna abasebo ne bannyabo amawanga ag'oku nsi sigamba nti gonna gabeera gakwagaliza. Kitegeeza abakwagaliza n'abatakwagaliza bagenda kulaba nga oliko omukisa gwa Katonda era ng'otuumiddwa erinnya lya Mukama. Erinnya ki? Erinnya lya mulokole, erinnya lyonna lyabakutuumi naye nga erinnya ery'okubeera n'omukisa, erinnya ly'omwana wa Katonda, erinnya lya bannange agambye nti Mukama anaakunywezanga okuba eggwanga ettukuvu eriye. Okuba eggwanga ettukuvu kasita onomala okugondera eddoboozi lya Katonda n'oliwuliriza n'oligondera n'olitambuliramu. Tekitegeeza nti abalala tebasinza bifaananyi, tekijja kutegeeza nti abalala tebakola bikyamu, naye nga ggwe eyasalawo n'ogamba nti nze nasalawo okuleka byonna obutawuliriza byonna, kubanga ekituufu kiri nti mu nsi mwe tuli tugenda kuwuliriza amaloboozi mangi. Tugenda kuwulira amalowooza agoogerwa mangi, naye tulina okulondawo kubanga kiba kirungi, kubanga tuli mu nsi. Tetuyinza gamba nti tuseeyeeya buseeyeeya. Nedda, tuli mu nsi tetuyinza gamba nti tuseeyeeya buseeyeeya, naye amaloboozi gonna agalimu owuliddemu lyani? Kubanga n'erya Katonda mweriri. Lirino ligamba nti bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okukwata ebiragiro bye byonna bye nkulagira Musa, kubanga yamanya nti abaana bano Abayisirayiri bagenda mu nsi eri. Mu nsi eri waliyo abantu baayo, kubanga already waliyo Abakanani, Abakanani origino. Mu nsi ensuubizi mwalimu Abakanani nga basinza ebifaananyi era boogera byonna. Omanyi amaloboozi gano oba ebintu bye tuwulirira byangu byatuterebula n'otandika okutandika okubuusabuusa, n'otandika okubuusabuusa munda mu ggwe, gamba naye oba kino kituufu, oba nze mukyamu, oba nze kino oba ndiko ekikyamu, oba bituufu ddala, oba ddala nzije ngende bannyambulule, oba ebintu ebifaanagana bwe bityo. Kati byangu byakuwulira ebigambo ebifaanagana bwe bityo. Naye Katonda agamba nti bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okukwata ebiragiro bye byonna, okukwata ebiragiro bye byonna, obutasuulako n'ekiragiro n'ekimu. Katonda alagira kati obutasuulako n'ekiragiro n'ekimu. Bye nkugamba leero okubikolanga Mukama Katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna. Agenda kugulumiza okusinga amawanga gonna. N'emikisa gino gyonna olwokubiri, n'emikisa gino gyonna ginaakugirangako bw'onoowuliranga eddoboozi lya Katonda wo. Tusoma ekyamateeka essula ya 28, Deuteronomy chapter 28. Tutandikidde ku lunyiriri olusooka n'olwokubiri. Emphasis yaffe tugisa ku lunyiriri olusooka n'olwokubiri, naye oluvannyuma lw'okuba nti olunyiriri olusooka lutwemfasayizinga okuba nti tuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda waffe n'okutambulira mu biragiro bye. Bwe tunaakola ebyo byombi tugenda kubanga tujeemulukukidde Katonda, tujja kubanga tulwana ne Sitaani okumumegga, naye ate oluvannyuma
kuliko ebigenderako, kuliko emikisa egigenderako. Kati tutuuse ku lunyiriri olw'omwenda. Tutuuse ku lunyiriri olw'omwenda nti Mukama anaakunywezanga okuba eggwanga ettukuvu eri ye. Nga bwe yakulayirira, bw'onookwatanga ebiragiro bya Mukama Katonda wo, n'otambuliranga mu makubo ge, owulira, n'otambuliranga mu makubo ge, kubanga ekituufu kiri nti basebo ne bannyabo ku nsi kuno buli muntu kati atambulira mu makubo nga ye bw'ayagala. Embeera kugamba embeera yakyankalana, buli muntu atambula nga ye bw'ayagala, buli muntu atambulira mu makubo ge nga ye bw'ayagala. Naye Katonda atugamba nti tulina kutambulira mu makubo ga Mukama Katonda waffe. Olw'ekkumi, awo amawanga gonna ag'oku nsi ganaalabanga ng'otuumiddwa erinnya lya Mukama ne gakutya, era Mukama anaakugaggawazanga nga olw'ebirungi, anaakugaggawazanga olw'ebirungi mu bibala eby'omubiri gwo, ne mu bibala by'ensolo zo, ne mu bibala by'ettaka lyo, mu nsi Mukama gye yakulayirira bajjajjaabo okukuwa. Mukama anaakugulirangawo etterokero lyo eddungi eggulu, okugaba enkuba y'ensi yo mu budde bwayo, n'okuwa omukisa omulimu gw'emikono gyo, era onoowolanga amawanga mangi so teweewolenga. Era Mukama anaakufuulanga omutwe so si mukira, era onoobanga waggulu wokka so si wansi. Bw'onoowuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wo bye nkukuutira leero okubikwatanga n'okubikolanga, n'olema okukyamanga okuva mu kigambo kyonna ku ebyo bye nkulagira leero, okugenda ku mukono ogwa ddyo newankubadde ku mukono gwogwo ogwa kkono, okugobereranga bakatonda abalala okubaweereza. Nsomye okuva ku lunyiriri olusooka paka ku 14, kaakati okutandikira ku 15 iwe wali opposite w'ebigambo bino nti bw'onoogaana okutambulanga nga Katonda bw'akola ki? Ebiseera ebisinga ogenda n'ogamba naye lwaki omulimu gwange nateekamu ssente nnyingi biki, naye ssente zo wazijjawa mukwano? Ssente zo wazifuna otya ziwateeka mu kapito? Kubanga kiba kirungi wakiri obeere ne ka kapito akatini naye nga kalimu amazima. Kiba kirungi wakiri beera n'ekitono naye nga kirimu amazima, okusinga okubeera n'ekintu nga kingi naye nga tekiri mu mazima. Kubanga Katonda agambye nti amikisa agirambuludde wano, agambye onoobeeranga waggulu togenda kubeera wansi, agambye ogenda kulabanga omukisa. Katonda agambye agenda kuggulirangawo, tagenda kutuma malayika wabula ye yennyini n'omukono gwe gwe gugenda okukwata oluggi olw'eggala. Olw'eggala lwe baateekako amakufulu amangi, alukwate alunyoole bw'ati, akwate amakufulu gonna agakwate agakube wansi. Katonda twali tulabyeko omukono gwe, twali tusomyeko omukono gwe. Omukono gwa Mukama gwakulembera Isirayiri ne gumujja mu nsi ensuubize. Kakati ne gumujja mu nsi ey'obuddu nga gumutwala mu nsi ensuubize. Kati Musa yali ayogera n'abaana bano Abayisirayiri kubanga abantu oyinza okugamba naye lwaki buli kaseera batusomera bino. Musa yabajjukizanga kubanga Abayisirayiri baali balabako dda omukono gwa Mukama, naye buli bwe byaggwangawo nga nabo beerabira, buli lwe bakiyitamu nga beerabira. Kati naawe bw'otyo bw'oli, buli oyinza okuba nga wali okaabiriddeko Katonda era n'omulaba ng'akukolera, naye bw'ekyaggwa aye ne weerabira nti no Katonda takola. Kyova olanga oluusi ebiseera ebimu okola ki? Ebiseera ebimu oluusi weeraliikirira, naye nga weeraliikirira lwaki? Yesu yagamba nti bwe weeraliikirira ogenda kukyusa ki? Bwe weeraliikirira ogenda kukyusa ki?
basebo ne banyabo olunyiriri luno olugambe nti bw'onoonyiikiranga mu kifo ky'okweraliikirira nyiikira okuwulira eddoboozi lya Katonda. Nyiikira okuwulira Katonda kyakugambye. Waliwo abantu abalema okulaakulana naye nga kyava ku ki? Kugaana kunyiikira kuwulira ddoboozi lya Katonda. Katonda asobola okugamba kola kino n'ogaana okukikola n'ogamba nedda nze nedda siyinza kukola bwe nti era siyinza nga naye asirika kubanga Katonda takaka. Katonda takaka. Kasa kugamba kola kino n'ogaana ng'asirika. Ng'asirika ngadde ebbali ng'alaba alabe oba osobola okwerwanira. Naye kati Bayibuli egambye nti bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo, eddoboozi lya Mukama Katonda waffe, n'okutambulira mu biragiro bye, Katonda agenda kugulumiza waggulu okusinga amawanga gonna. Onoobeeranga waggulu. Bayibuli egambye nti onoobeeranga waggulu, bonna amawanga gonna gagenda kulabira ku ggwe. Yali agamba Abayisirayiri nti newankubadde nga bagenda mu nsi nsuubize nga Katonda ye yagibasuubiza, naye balina okutambula nga Katonda bw'ayagala. Newankubadde muwala gwe ng'omulimu Katonda ye yagukuwa, naye aterekerawo okukolerawo obuvuyo. Newankubadde mulenzi gwe omulimu Katonda ayinza okuba nga ye yagukuwa, naye ate n'otuuka eri n'otandika okukola obuvuyo, n'otandika okweboosiwaza, n'otandika okwegulumiza waggulu, n'otandika okugulumiza empapula zo, naye nga kibadde ekisa kya Katonda kubanga si gwe osoose okusoma. Okufuna omulimu naddala kati ate mu Uganda kyo kyatabuse. Abaana bangi basomye balina empapula, naye okufuna omulimu kugamba kisa kya Katonda, ate n'ogufuna ate n'otandika oguzanyiramu. Ofuna office n'otandika okuddira ekooti saawa kasazi obeerabeeramu katini esa kubanga wasayinize gidde wala byalaze nti wabaddewo olugira ng'okwata ekooti yo ng'ofuluma. Omulimu otandise oguzanyiramu. Katonda akuyambye onoonyeza ekintu kyakunyiikira. Bw'obanga onyiikidde okusaba, nyiikira nnyo. Bw'oba nyiikidde okusaba okunoonya omulimu, nyiikira n'okugusabira. Ebintu byakusabira bassebo ne bannyabo, ebintu bino ebyekyejo tubiveeko. Nakugambye banyiikira nnyo. Osanga omulogo nga ye anyiikira omulimu, afuna omulimu. Agenda mu bajjajja ne bamulimbalimba nti bamuwadde omulimu. Abo bajjajja baabwe nga bwe babayita. Ne bamulimbalimba nti bamuwadde omulimu. Naye buli mwezi nga balina saddaaka gye bamwetaagisa. Buli mwezi balina saddaaka gye bamwetaagisa. Buli mwezi balina saddaaka gye bamwetaagisa. Bamugamba bw'otonyiikire kuleeta saddaaka eyo akalimu ogenda kukafiirwa. Era naye kyova olaba nga anyiikira n'akola kyonna ekisoboka. Waakiri akagatto kagwa olubege naye ng'atutteyo saddaaka asobole okunyiikira okunyweza omulimu gwe. Naye ate ogenda okukakana newankubadde ng'anyiikira okuteekayo saddaaka era amaliriza bamugobye, kubanga omukisa gwa sitaani guliko obuyinike. Ogwa Katonda gwe gwokka ogutalina buyinike. Bassebo ne bannyabo, omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza. Era guguno gwogedde agambye nti ngera Bayibuli bw'egambye nti omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza, so tagattako buyinike ku gwo. Kati mu lunyiriri olw'11 ky'amateeka 28 olunyiriri olw'11 agambye nti era Mukama anaakugaggawazanga olw'ebirungi. Okitegedde nti omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza. Kati baleme kufera nti no mu ssabo waliyo ekirungi. Mu ssabo tewaliyo kirungi, mu ssabo tewaliwo kugaggawala, mu ssabo waliwo kusiraana busiraanyi. Sooka otunuulire omuntu oyo agamba nti agenda kugaggawaza, laba bw'afaanana. Kubamu akafaananyi laba bw'afaanana. Tasenya mannyo, tasanyirira nviiri, yenna agalivu gaagira. Bw'aba mukazi naye bw'atyo, amannyo gonna gaakwata, siba afuuwa mmindi, ayambala mbugo. Kati omuntu bw'atyo sooka otunuulire ebigere bye bwe bifaanana. Ebigere ebirimu n'envunza, agaala tagasala. Omuntu bw'atyo agenda kugaggawaza atya? Omuntu bw'atyo agenda kugaggawaza atya? Agenda kuwa atya abaana okujjako ng'ayagala kukozesa?
kubanga bangi abakazi bangi betuwulidde omukazi n'akugamba tubasabira ajja n'akugamba ekizibu kye n'akugamba nti nagenda ew'omusamize yansaba ssente n'enzikwata n'enziwaayo bwe namala oziwaayo n'agamba nti agenda kunyambulula n'amuserengesa emmanga eyo era babeera ne gye babaserengesa n'amugamba ajjamu engoye ngenda kwambulula n'amukwata n'amurepinga bw'amala omurepinga kati omukazi n'akugamba nti okuva bwe yankozesa siddangamu kufuna mirembe ebisota bibeera bintambula mpulira ekintu ekintambula mu lubuto mpulira ndootaloota agalooto kati ebintu ebyo bibeerako n'endagaano soko tunulira omuntu oyo akugamba nti agenda kuwa oluzaalo soko mutunulire bwafaanana tunulira newaali newafaanana basebo ne bannyabo bino ebintu tubijjemu omuzannyo bino ebintu tubigiremu ddala n'omuzannyo bayibuli egambye etya nti omukisa gwa mukama gwe gugaggawaza tagattako buyinike ku gwo katonda bw'akuwa abaana abaakuweredde ddala abaana katonda bw'akuwa obugagga abaabukuwadde ye teyejjusa katonda waffe teyejjusa okitegeera katonda waffe tasobola kwejjusa kubanga kyangu nnyo abalogo tubawulira n'agamba nti bw'oba nno wagaana okudda bw'oba nga wagaana okukomyawo saddaaka ogenda kukiraba ebintu ebifaanagana bwe bityo kati tunyiikirenga nnyo okunoonyanga katonda tunyiikirenga nnyo okuwulira eddoboozi lya katonda eddoboozi lya katonda lino ly'eddoboozi lya katonda eddoboozi lya katonda lye lino oli ne bw'abanga akugambye kati ne bw'abanga nze nkugambye ekigambo bwe genda okinoonya okyesomere muno mu bayibuli kubanga tuwulidde nnyo n'abalala abeefuula nti basumba naye ng'ate ebigambo bye boogera nabyo si ly'eddoboozi lya katonda nga boogera nga bo kati tunyiikire okusoma ekigambo kino kubanga lino ly'eddoboozi lya katonda tunyiikire okusoma ekigambo kya katonda tunyiikire okuwulira eddoboozi lya katonda tunyiikire okukoowoola omwoyo omutukuvu kubanga omwoyo wa mukama ayogera omwoyo wa mukama ayogerera ddala era bw'okola enkolagana yonna eba nga nywevu ne katonda wo n'ojjawo byonna ebibadde bibaziiza ebibadde gwe nga ggwe ebikuziiza kubanga katonda oyina munoonyanga ggwe oyina munoonyanga ggwe kubanga ne gw'osula naye mu kitanda tomanyi katonda ki gwanoonya toyinza kumanya katonda ki gwanoonya mu nsonyiwe okugamba okwogera ebigambo bwe biti naye tomanyi katonda ki gwanoonya n'oyo eyeefudde nti mukwano gwo naye tosobola kutegeera katonda ki gwanoonya kati gwe nga ggwe oyina okunoonya nga ggwe katonda kubanga olunaku lugenda kukya banga tuli mu maaso ga katonda katonda agenda tuvunaana ng'omuntu omu tagenda kuvunaana kika kati ne bwe kiba kikakyo nga kyakwefuulira ne bagamba nti walokoka tukuzaalukuse amazima gennyini nkakasa tebasobola kukuzza mu lubuto ne bw'aba maama wo tasobola kuzzaayo mu lubuto wawanvu wadda talina maanyi gakuzzaayo wakula talina maanyi gakuzzaayo yakuzaala katonda yamukozesa osobole okujja mu nsi muno tasobola kuzzaayo kati noonya katonda manya katonda nga ggwe omuntu nga ggwe kubanga bw'otomanye katonda nga ggwe bagenda kukuleetera katonda ekicupuli olabe ng'ososezza mu geyeena ososezaayo omutwe nga nsenene kati bayibuli egambye nti bw'onoonyiikiranga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya mukama katonda wo eddoboozi lya mukama katonda wo eddoboozi lya mukama katonda eddoboozi ery'omwoyo omutukuvu terikaka era ne bwe ojja ogenderere ojja kuwulira okugambe nti kale ekintu kyaŋŋambye omwoyo omutukuvu abeerawo awo ng'akulinze agamba tokola kino
nenga eddoboozi lya ssanyu ligamba bw'otokikola nno kankubulye bw'otokikola nno bagenda kusekerera era bw'otokola bw'oti bagenda kusekerera. Eddoboozi lya sitaani likaka tulina okujjamu wano enjawulo. Likaka lyampaka lyo lipaswedinga kugamba lireeta obukodyo bwonna likulaga benefits zonna naye eddoboozi ly'omwoyo omutukuvu lya mpola mpola lya kawoowo terikaka lya ggono. Omwoyo omutukuvu ayogera era bw'oba omuwadde amatu asobola okubuulira byonna bye weetaaga. Ofunanga obudde n'okkakkana ne weeyawula n'ogenda mu maaso ga Katonda n'omugamba Mukama nzuuno njagala kuwulira ddoboozi lyo n'osaba n'okoowoola omwoyo wa Mukama ayogera tagenda naddala ng'oterezezza amakubo go naddala ng'ogyemulukukidde Katonda naddala ng'ovudde mu byonna bye watambulirangamu. Nabagamba ne mbagamba wano nayo lyali ssomo nga mbagamba nti okunyiikira okukomerera ebikolwa byaffe ebyedda kubanga walokoka ate ogenda otya mu bbaala walokoka ate ogenda otya mu bwenzi walokoka ate kondomu zikola ki mu nsawo yo ebintu ebifaanagana bwe bityo. Tuyina okunyiikira okukomerera ebikolwa byaffe ebyedda kubanga ebikolwa ebyedda twabikola twabiyitamu naye tetulina kye twaganyulwamu. Katonda n'atuyamba ne tugwa mu mikono gye kakati ate ne tusigala nga tukyali abakadde. Yesu yagamba nti tokwatanga kiwero kikadde ekiwero ekipya ate n'okisiba ku kikadde nedda. Yagamba toddiranga kiwero kipya n'okisiba ku kikadde. Bwe kiba nga kikadde nga kizzeemu ekituli kiba kikaddiye tokiteekako kipya. Kiringanga bino ebitaala bino ebituyamba bino ebitaala by'Abachina bino bye tukozesa lights zino eby'Abachina ebikozesa amanda ebikozesa amanda tosobola kudya bw'okisanga ekitaala nga ky'amanda 3 oba 4 tugeze nti ky'amanda 4 kale tosobola gamba nti no ekitaala ekyo kankirekemu bwe kibanga kiweddemu nga kikubidde dda tekikyasobola kuleeta light n'ogamba nti kanzirire amanda amapya 2 ngateekeko kati bwe naagateekako ndekemu amakadde gano gagenda kwonoona amapya era gano amapya dakiika gajja kuba tegakyasobola kukola. Bwe kibanga ekitaala kiweddemu amanda amakadde gonna gakwate gasuule kikwate okisiimule bulungi olyoka oleeta amapya ogateekemu. Kakati Yesu yagamba nti no ekiwero ekikadde tekitungibwako kiwero kipya. Okitegeera kubanga ekikadde kyonoona ekipya. Basewo ne bannyabo empisa ziri enkadde ze twatambulirangamu tezisobola kutuula na mulokole omujja. Kati ekisingako empisa ziri tuzireke tuzikomerere tutambule ne mulokole ono omujja. Mulokole yali akyama mu bbaala nga takyakyamamu. Mulokole yali agenda mu birabo nga takyagendayo. Mulokole yali ng'agenda mu gurupu nga takyagendayo. Mu kifo ky'okugenda mu gurupu nga ku mulundi guno agenda mu Bible study. Ekyo kye kigenda okuwangula sitaani n'amagezi ge gonna tulyoke tusikire obwakabaka bwa Katonda. Naye nga kunyiikira kubanga bangi bannaffe banyiikidde naye baba banaatera okumalako ate ne bagwa. kiruma nnyo akantu nakalaba ku Facebook nga waliwo abaddusi baali banaatera okudduka baali badduka nga badduka n'adduka nnyo n'akulembera banne naye yali anaatera okutuuka layini ng'eringa muli n'agwa wansi nga takyasobola kusituka ebigere nga tebikyasobola kukola ki ng'ebigere
tebikyasobola kuyimirira nga tasobola kusituka kati munne oluvannyuma lw'okusanga ono eyali namba 2 najja n'amutuukako naye bambi teyamulekaawo namba 2 n'amukwata ku mikono n'amugolokosa naye nga takyasobola kugolokoka munafu nnyo namba 2 kye yakola n'amukwata bw'ati mu kifuba n'amuwalula buwaluzi basobole okumalawo okumalako kati kyekyo kyenkugamba nti omwoyo omutukuvu bw'onoogonda mu maaso ge agenda kukwata agenda kukwata bw'onoonyiikira okunoonya Katonda newankubadde ng'ebigere byo tebikyalina maanyi geeyongerayo omwoyo omutukuvu ajja kukwata akuwanirire osobole okumalako mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tagenda kukuleka tagenda kukulekerera ebintu by'ensi bituyigiriza eby'omuggulu. Natunuulira akantu kali ne ngamba olaba ono omuntu ono namba 2 naye ng'ate abadde yeeyagaliza okubeera namba 1 naye asobola okukwata munne gw'abadde alabira ddala nti yabadde namba 1 ng'abadde alina ne chance emuyitako asobole okubeera namba 1 naye n'agamba sigenda kumuleka naye ate Katonda waffe naye ate omwoyo omutukuvu omwoyo wa Mukama omwoyo wa Mukama bw'onoonyiikira okunoonya Katonda noonyiikira okunoonya Katonda wo noonyiikira okuwulira eddoboozi lye noonyiikira okutambulira mu biragiro bye byakulagira akuwanirira awantu wonna w'obadde olemereddwa w'obadde owulira nga mbutuufu owulira okwoye owulira nga gakuweddemu omwoyo omutukuvu agenda kuwanirira. Yayogera mu Isaaya sura ya 4 yayogera mu Isaaya sura ya 4 yino yayogera ne luli twalugabana Isaaya sura ya 4 olunyiri lwa 10 agamba nti totya kubanga nze ndi wamu naawe tokeŋŋentererwa kubanga nze Katonda wo nakuwanga amaanyi ng'oweddemu amaanyi. Katonda agamba nja kuwanga amaanyi nakuwanga amaanyi weewaawo naakuyambanga weewaawo naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Katonda bw'atyo bw'agambye agambye nti totya. Waliwo embeera etiisa waliwo ebitiisa waliwo ebyetolola naye nga bitiisa naye Bayibuli egamba nti totya. Gwe nyiikira okuwulira eddoboozi lya Katonda nyiikira okutambula nga Katonda bw'ayagala gwe nyiikiranga bunyiikizi okutambula nga Katonda bw'ayagala. Tekitegeeza nti tewaliwo bitiisa tekitegeeza nti tewaliwo maloboozi gatiisa tekitegeeza nti tewaliwo bye bakugambye ebitiisa tekitegeeza nti tebiriiwo naye nyiikira okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okutambula mu biragiro bye byakulagira n'okutambula nga Katonda bw'akulagira nga Katonda bw'ayagala bw'onoonyiikiranga okuwuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Amaloboozi mangi agali ku nsi bassebo ne bannyabo. Waliwo amaloboozi agava mu basawo ne bagamba nti omusaayi gwo gwayonooneka. Ne wabeerawo amaloboozi agava mu baboosi ne bakugamba nti gwe nno bw'otookole kino ogenda kugobebwa ku mulimu. Ne wabeerawo amaloboozi agagamba nti bw'onooba nno togondedde kino boosi n'omugondedde boosi nno ng'omanyi by'ayagala ayagala bwereere bwo kuba osobole okunywezebwa ku mulimu. Naye Katonda agamba atya nti bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Katonda eddoboozi lya Katonda bw'onoonyiikiranga oddiwulira ate n'otambulanga Katonda n'otambulira mu bisuubizo bye n'otambulira mu biragiro bye agenda kukuggulira nga w'enzigi. Lekerawo okutunuulira omulimu ogwo n'ogamba nti no gwe gwokka oguli ku nsi. Bwe guba nga gukositinga mubiri gwo nga gwagala kutwala mubiri gwo omulimu mwangu gwakuleka Katonda akutemere kubo anti yayogedde. Nagamba nti bw'onoonyiikira ate ne wano mu Isaaya agambye nti totya
totya kubanga abantu bangi abawulira amaloboozi ne batya nagamba tenaye bwe siikole kino boosi agenda kungoba bwe siikole bwe nti bwe siikole nga ye bwaŋŋambye ku mulundi guno omulimu sigenda gusigaza bw'atyo bw'agambye naye ddala ddala omulimu ogwo essente ezo zewafuna zeezo zewakulirako katonda eyakulabirira tasobola kukuwa mulimu mulala tasobola kukutemera kubo tasobola kukukwata bayibuli egambye nti totya agambye totya agambye wano nti totya kubanga nze ndi Mukama Katonda wo amaloboozi mangi ge tuwulidde nga gatiisa naye eddoboozi lya Mukama Katonda wo teritiisa agamba totya bassebwe na bannyabo tugobe okutya mu bulamu bwaffe tugobe okutya mu bulamu bwaffe bangi abatya n'okwogera nti balokole bangi abatya n'okwogera omuntu n'akugamba ekintu n'otyo omugamba nti nze nalokoka sikola bwe ntyo nze sikola ekyo kuba nalokoka abantu bangi abagendedde mu buvuyo ne bafiirwa emirimu olw'enguzi kubanga balemeddwa okwogera amazima kubanga ekintu kyotokola oba tokikola gamba nze nalokoka nze sikola ekyo period oli oba ayagala ne bwaba mukwano gwo omugamba nze sikola ekyo nalokoka nze ndi mulokole nze ndi mwana wa Katonda bw'aba asigala nga mukwano gwo asigale nga mukwano gwo bw'aba tayagala akireke naye nga omubuulidde nti nze nalokoka nze ndi mulokole nze ntambula nga Katonda bw'ayagala kubanga bayibuli egambye nti olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo omanyi ebintu bino bya ngeri kubanga mu kino ekiseera owulidde nnyo enjiri ekugamba nti ogenda kuba kino ogenda kuzimba kino ogenda kukola kino kitwale kibake kimpe kikomyewo ebintu bwe bito obiwulidde nnyo naye enjiri ezimba obulamu bwo wali ogiwulidde wali ogitaddeko essira kubanga n'ababuulizi bammwe bababuulira njiri ya prosperity Katonda wano olaba mu nnyiriri zino mu Deuteronomy 28 akubuulira prosperity weeri naye ng'olina ky'olina okusooka akugambye nti awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwata ebiragiro bye prosperity egenda kujja naye sooka onyiikire okunoonya Mukama Katonda wo okwate ebiragiro bye ayogera mu Matayo 6:33 Matayo 6 Matayo 6:33 agamba 6:33 agamba nti naye musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe era ebyo byonna muli byongerwako byonna bye twetaaga prosperity egenda kujja ne tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe tusooke tunoonye eky'omwoyo kino kubanga eky'omwoyo kikulu eky'omwoyo bwe kiba kimaze okutereera kino ekiddako kigenda kutereera bulungi nnyo prosperity egenda kujja Katonda waffe si munaku Katonda waffe si mwavu abasajja bonna abatambulira mu Katonda ba Ibulayimu ba Isaaka ba Yakobo ba Yobu bonna baali bagagga batambulira mu Katonda bamanya Katonda ku makya Katonda n'agamba Ibulayimu nti kwata omwana wo omu yekka gw'oyina Isaaka ogende omukolenga saddaaka omumpe Ibulayimu teyabuuza Katonda kibuuzo kyonna yawulira eddoboozi lyali ddoboozi eryamugamba nti genda okwate Isaac omusaddaaki mwetaaga Ibulayimu teyabuuza kigambo kyonna yawulira era n'akola n'akwata enku n'akwata Isaaka talina gwe yagamba ne Saala
biseera ebyo yali tali Salaayi wabula yali Saala yali yafuuka dda maama w'amawanga teyamugamba Saala wabula yakwata Isaaka n'amukwata ne bambuka ku lusozi n'omwana teyamugamba. Ibulayimu n'akola ekyoto n'atandika okusiba enku n'akwata omwana n'amwebasaako nga talina kyamugambye. Ibulayimu tolowooza nti yalina eggana ly'abaana okugamba nti no akwata ono yekka Katonda gwe yamusuubiza ate nga amukutteko amulabyeko. Tebereza omwana gw'okutteko gw'olabyeko gw'olabiridde omwana akusanyukira dali akusanyukira tebereza. Katonda n'amugamba mwetaaga nakugamba mwetaaga omwana n'owulira eddoboozi erigamba nti mwetaaga. Era Ibulayimu teyasiba n'akwata omwana agenda muweeyo naye mu kumuwaayo Katonda era eddoboozi lyeri y'omwe yayogera nti mwetaaga n'amugamba Ibulayimu totta mwana oyo sooka olabe endiga yiiyo. Katonda n'akwata endiga n'agimuwa Ibulayimu n'amugamba ekyoto okizimbye ekyoto kirina okugendako essaddaaka. Katonda n'aleeta endiga n'afuusa endiga. Katonda n'akola ekyamagero eky'endiga n'agikwata n'agiwa Ibulayimu. Ibulayimu ekyoto kyo ne kigenda mu maaso saddaaka yo n'egenda mu maaso. Katonda kwegamba okuwulira eddoboozi erifaanagana bwe rityo obwo bwe buwulize bwe njogerako. Okuwulira Katonda kitegeeza okwefiiriza byonna ebitakugasa n'osobola okutambula nga Katonda bw'ayagala. Okuwulira Katonda kwe kwefiiriza n'ebigasa naye n'ogamba nti naye ku lwange bigasanze naye mu maaso ga Katonda ayina kyaŋŋamba. Mu maaso ga Katonda ayina kyaŋŋamba okukola. Basewe ne bannyabo bangi abafiiriddwa emikisa gyabwe olw'okuba mwagaana okuwulira eddoboozi lya Katonda. Kati olunaku lwa leero mbadde nkusaba owulire eddoboozi lya Katonda ogondere ekigambo kye otambule nga Katonda bw'agamba. Nkugambye omukisa gwo gugenda kujja totya. Omukisa gwo Katonda agulina gugenda kujja. Nkugambye abasajja ba Ibulayimu bagondera Katonda nga tabuuza kigambo kyonna. Eddoboozi aliwulidde tasobola kubuuza kigambo kyonna wabula neggulo nakugambye nenkugamba naye kati bameka abawulira eddoboozi n'osaba Katonda osobola okuwulira eddoboozi erigamba nti genda oyambe. Waliwo abaana abanaku abali mu orphanage nga baagala emmere. Osobola okukikola mu musaala gwo gw'ofunye. Osobola okukikola nti waliwo omukadde eyeetaaga obuyambi. Osobola okukikola. Osobola okwefiiriza n'owaayo saddaaka eyo. N'owaayo saddaaka osobola okukikola nti waliwo ekkanisa essinzizo eryetaaga omukono gwo obuyambi bwo. Osobola okukikola. Kati eyo essaddaaka gye tuwogerako. Essaddaaka ye gye tuwogerako kubanga Ibulayimu yali musajja mugagga. Yali musajja mugagga muvundu. Katonda yatesitinga omutima gwe. Ibulayimu n'alaga Katonda nti byonna bye wali ompadde tewaliwo kisobola kuŋŋaana kuwulira ddoboozi lyo. Ibulayimu yalaga Katonda nti byonna bye yali afunye mu maaso ga Katonda tewaliwo kisobola kumulemesa kuwulira ddoboozi lya Katonda. Kubanga abantu bangi nnyo abafuna essente ne bagaggawala ne beerabira Katonda. Omuntu afuna omulimu ajja mu kanisa anoonya Katonda oba anoonyeza Katonda oba luli yali asiiba
yali asiiba yasiibanga n'asaba n'asiiba dry n'asaba n'anoonya Katonda ng'ayagala Katonda amuwa omulimu ng'ayagala Katonda amuwa obufumbo ng'ayagala Katonda amuwa abaana bwe yabifuna ne yeerabira Katonda. Bantu bangi nnyo tubalabye nga Katonda bwe yamubulesinga n'abyerabira kati atambula ng'obugagga bwe buli atambula atambula ku luno kati atunuulira bugagga bwe naye nga teruli yatunuliranga Katonda. Luli yatunuliranga Katonda, luli teyavanga mu maaso ga Katonda. Naye kakati emnaku zino osobola omusanga olw'okuba yafuna omulimu akuwa ne excuse nagamba sikyasobola kusula mu night prayer kubanga omulimu gwange nkeera nnyo. Naye nga luli y'omu kubasookanga mu church nga y'omu kubasookanga okuno mu kanisa yasulangamu n'asiibamu n'asiimula obutebe bw'ekkanisa n'asiimula ekizimbe n'agenda n'ayoza. Naye kaakati mu kino ekiseera nga Katonda yamwanukula n'amuwa n'ekidduka kati olaba nga luli yakeeranga mu kanisa y'omu kubaakeeranga naye kati y'omu kubasembayo okujja mu kanisa. Embeera efaanagana bw'etyo kwegamba nga beerabira twerabira nnyo basebwe ne bannyabo. Ekituufu kiri nti twogere amazima gano ge mazima gano mazima gennyini twerabira nnyo Katonda byatukoledde. Twerabira nnyo Katonda byatukoledde. Katonda mwesigwa yasigalawo. Katonda yatestinga omutima gwa Ibulayimu n'ayagala okumanya ddala Ibulayimu newankubadde nga mugagga akyawulira eddoboozi lya Katonda akyawulira eddoboozi lyange nga Katonda bw'agamba kati nno kankuwulire wuliranga eddoboozi lya Katonda oba ofaanana otya abantu bangi nawulira kale kyenawulira kankireke naye abantu bangi bwe kituuka okufukamira mu maaso ga Katonda asooka n'anoonya ng'ali mu kkanisa asooka n'akubamu akafaananyi essuuti yange egenda kufa kati kyemba nkola kanoonya akatambaala n'asooka n'ayalirirawo akatambaala. Omwoyo wa Mukama ali mu kutambula gw'osooka kukukwata katambaala n'osooka n'okalirirawo oba osooka kunoonya kipapula. Abantu bangi abajja bajja n'amawulire imagine bajja n'amawulire mu kkanisa kubanga amanyi nti ekiseera bwe kinaatuuka ekyokufukamira asooka n'ayanjuluza amawulire n'afukamira naye nga luli yali talina yadde akagoye yali talina yadde akagoye nga yeevulunga ne mu ttaka. Naye kati olw'okuba nti yafuna takyasobola kufukamira mu maaso ga Katonda nga takoze eki nga teyaliriddewo butambaala nga teyaliriddewo mawulire. Kale ebintu bwe bityo ddala olowooza bw'oba okola ebyo tewaseeseetuka kuva mu maaso ga Katonda. Eddoboozi lya Katonda okyaliwulira? Eddoboozi lya Mukama okyaliwulira? Ogenda n'olaba mu kanisa ne musinza omwoyo omutukuvu nga musinza muli mukusinza omwoyo omutukuvu nga ne muvunama wansi oli nasigala nga yeesimbye kubanga tayagala kwonoona lugoye lwe tayagala kwonoona dresi ye egenda kwonooneka tayagala kwonoona suuti ye egenda kufa naye ng'omwoyo omutukuvu mwenna muvunamye muli wansi muli mukuyaayanira omwoyo wa Mukama naye ng'oli ayimiridde. Ebigambo bibadde bingi nnyo naye Bayibuli egambye nti awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Basebo ne bannyabo tunyiikire okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda waffe n'okutambulira n'okukwatanga ebiragiro bye byonna byatulagira okubikolanga. Ebisigadde byonna bye twetaaga
byonna bye twetaaga katonda agenda kubituwa ffe kye tulina okukola tukole kye tulina okukola ebisigadde tubirekere katonda basebo ne banyabo ffe tulina tukole kye tulina okukola ebisigadde tubirekere mukama ne bw'oba oyagala mwana ne bw'oba oyagala mwami ne bw'oba oyagala mulimu ne bw'oba oyagala nyumba ne bw'oba oyagala kuwonyezebwa ne bw'oba oyagala bwenyiikira okuwulira eddoboozi lya mukama katonda okole ebiragiro bye kye bigamba oba otambulire mu biragiro bye byonna byakulagira ebiragiro bye byebino nakugambye nti lino ly'eddoboozi lya mukama ate era byebiragiro bye bino muno fe ebiragiro bya katonda tetubisoma mu buno obutabo buno obutonotono ebiragiro bya katonda bye bino kubanga kino ekigambo kya katonda kijjuvu era yagamba temutoolangako ate temwongerangako kuno tebatoolako ate tebawongerako kati tusoma kino eno ye constitution y'omulokole eno newankubadde ng'ensi eyina constitution eyaayo kubanga buli ggwanga liyina constitution eyaalyo naye weewuunye eno ye constitution ey'omwana wa katonda oba ali mu Amerika oba ali Uganda oba muzungu oba muddugavu kasita obeera nga oli mwana wa katonda eno ye constitution yaffe yeefuga mu bwakabaka bwa katonda kati egamba etteeka erimu kyerigamba mu Deuteronomy essula ya 28 ekyamateeka olwokubiri essula ya 28 egamba nti awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya mukama katonda wo okukwatanga ebiragiro bye byonna byakulagira tokwatako kimu wabula okwata byonna bino kye bigamba ky'okwata bino kye bigamba muno by'okwata era wosanga oli akusomera yes abawandiisi balungi waliwo abawandiisi abawandiika n'awandiika akatabo n'awandiika kubanga n'amadiini agamu tugalabye era tugawulidde waliwo obutabotabo bwe bakola ki bwe basoma naye siffe ng'abaana ba katonda si bwe tutambulira wano mu constitution yaffe agambe nti bwe tunaanyiikiranga okuwulira eddoboozi lye ne tutambulira mu biragiro bye agambye nti katonda waffe anaatugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi yali agamba Isirayiri ng'amugamba nti no Isirayiri bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya mukama katonda n'okutambulira mu biragiro bye byenkulagira olwaleero okubikolanga mukama katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi katonda Musa yali agamba Isirayiri nti Isirayiri bw'anaagondanga n'awulira eddoboozi lya mukama katonda agenda mugulumiza okusinga amawanga gonna agali ku nsi kati basebo ne bannyabo tunyiikire okuwulira eddoboozi lya katonda tunyiikire okutambula nga katonda bw'ayagala tunyiikire okutambulira mu biragiro bye katonda agenda kutugulumiza agenda kukuyisa awazibu w'obadde osubira nti oyinza obutayitawo agenda kukuwanirira akubuuse omutego gwonna omulabe gw'abadde akuteze agenda kuwanirira ensozi z'obadde olaba maaso go nga ziringa ezigulumidde era nga z'amaanyi nnyo agenda kuwanirira agenda kuzikubuusa ogenda kuba waggulu ogenda kutumbira waggulu ng'omulogo ali wansi ng'amalogo ge gali wansi naye nga gw'otumbira waggulu abo ng'olinga empungu ng'otumbidde ng'amalogo tegakyasobola kukwatako nga tekyali asobola ne waaba nga afaanana atya nga tekyali asobola kugolokokerako kubanga katonda akutumbizza waggulu
Mukama akumpeera omukisa era Mukama akunjagalire Mukama. Mwebale kumpuliriza era mwebale nnyo. Kati mbadde nsaba omuntu agamba nti nze njagala kulokoka, omukono gwo guno oguteeke mu kifuba bw'oti. Ogwa kkono ogwa ddyo oguteeke waggulu, oyatula ebigambo bino. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebazizza olunaku lwa leero, nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde. Mukama nsaba onsaasire kubanga mbadde ntambula bubi. Mbadde mpulira ebintu bingi nga siwulira ddoboozi lyo, era mbadde ntambulira mu bingi nga sitambulira mu biragiro byo. Naye olunaku lwa leero nkusaba onsonyiwe era nkusaba onsaasire era nkusaba onnaaze n'omusaayi gwo. Mukama nzikiriza ekigambo kyo. Mukama kitange, nkuwa omutima gwange nga sikakiddwa nga siwaliriziddwa, era nsaba obutukuvu bwo n'obutuukirivu buyingire mu mutima gwange. Era Mukama kitange taata, njatula n'akamwa kange nti ndokokedde ddala, era nkusaba amannya gange ogasiimule mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu, era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga nange mwendi. Weebale Yesu, weebale Mukama. Amen. Okoze bulungi nnyo mukwano gwange okwatula ebigambo ebyo. Kati mbadde nkusaba oteeke emikono mu bbanga nkusabire gwa ayatudde olunaku lwa leero, naawe azzeemu okwatula ng'onyweza obulokozi. Naawe teeka emikono gyo mu bbanga. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata nkwebaza olw'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abasazeewo okwatula erinnya lyo, abasazeewo okusenga obulokozi. Mukama nkwebaza ne banno bonna ffenna abazzeemu okwatula erinnya lyo. Nsaba Katonda ffe tunyweze otubike mu musaayi gwo, otwetoloze ekisa kyo, otwetoloze obukuumi bwo, otunyweze mu kkubo lino ery'obulokozi. Mukama mu linnya lya Yesu Kristo Katonda omulamu, otuwe ekisa n'omwoyo omutukuvu, tuwulirenga eddoboozi lyo ate tutambulirenga mu biragiro byo. Mukama tuleme kusobya mwoyo wa Mukama, tuleme kutambulira mu butali butuukirivu, wabula tutambulenga gwe bw'oyagala tutambule. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Mukama. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amiina. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Kale mu kusaba naye tugenda kusooka okwenenyeza ddala n'okwetoowaza mu maaso ga Katonda. Katonda omulamu, Taata waffe omwesigwa, tuwanise emikono gyaffe ssebo. Tusaba Katonda waffe Mukama kitange, tusooka okwebaza olw'ekigambo kye tuwulidde, era ekigambo Mukama kitange ky'otuwulidde eky'omwoyo omutukuvu, eky'okunyiikiranga okuwulira eddoboozi lyo n'okutambulira mu biragiro byo. Mukama tuwanise emikono gyaffe. Tubadde tutambula bubi, tubadde tuwulira amaloboozi mangi, tubadde tutambula ngaffe tubadde tutambulira mu magezi gaffe. Naye Mukama tusaba saasire obutali butuukirivu, tusaasire kabaka w'abakabaka, tunaaze n'omusaayi gwo Taata waffe, tulongooseze ddala kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era twenenyeza ddala Mukama olw'amakubo gaffe amabi, olwa byonna bye tubadde tutambuliramu. Twenenya Katonda waffe Mukama. Tusaba Katonda waffe Mukama ssebo weegulumize mu bulamu bwaffe, weegulumize Taata waffe Mukama. Tusaba otuwe omukisa Mukama, tusaba otuyambe Mukama, tutambulire mu makubo go, tuwulire eddoboozi lyo Katonda waffe Mukama. Otuyambe kabaka w'abakabaka, omwoyo omutukuvu atunyweze tusobole okuwulira eddoboozi lyo Mukama, tuwulirenga eddoboozi lyo Mukama, tutambulirenga mu biragiro byo Katonda waffe. Tuyambe Katonda waffe Mukama, tuyambe otuwanirire Mukama, tuyambe Taata waffe Mukama, tuwulirenga eddoboozi lyo, otuwanirirenga n'omukono gwo Mukama, tuwulirenga eddoboozi lyo Mukama. Tuyambe Katonda waffe Mukama, tutambulirenga birowoozo mu biragiro byo Mukama. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, era twongere okukoowoola Katonda waffe Mukama. Tusaba Katonda waffe Mukama okembulamu bwaffe Taata, ka mu bulamu bwa buli kinoomu Mukama.
serera mukama muwanirire abadde awulira amaloboozi amangi mukama kitange taata muwanirire katonda affe taata muyambe awulire eddoboozi ly'omukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu ffenna tuyambe katonda affe taata mukama ababadde bawaaba mukama tuyambe katonda affe mukama ababadde bava mu kigambo kyo mukama kubanga amaloboozi mangi ge tuwulira naye mukama wanirira taata waffe wanirira mukama abaana bo taata wanirira katonda affe mukama tuwanirire tuleme kuseerera mukama tuleme kugwa katonda affe mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu twagala kulaba mukono gwo mukama twagala kulaba kisa kyo taata waffe taata tutemere kuba atali kubo tuyambe katonda affe mukama tuyambe kabaka w'abakabaka mukama otugambye katonda affe taata otugambye mukama kitange taata nti mukama nti bwe tunagondanga bwe tunatambuliranga mu biragiro byo ne tuwulira amaloboozi g'omukama kitange n'emikisa emingi ginatambulanga naffe ogambye nti onootuwaniriranga waggulu onootuyimusanga okusinga amawanga gonna onootuyimusanga okusinga byonna ebibadde bitwetoolodde onootuyimusanga okusinga bonna ababadde batuloga onootuyimusanga okusinga mukama byonna ebibadde bitutawanya onootuyimusanga waggulu katonda affe n'otuwonya emitawaana gy'ensi eno mukama tuyambe kabaka w'abakabaka mukama tuukiririza ekigambo ky'omukama tuukiriza ekigambo kyo katonda affe mukama bayibuli egamba nti olabirira ekigambo ky'okusinga erinnya lyo olabirira ekigambo kyo katonda affe mukama taata kirabirire kabaka w'abakabaka kirabirire okituukirize mukama ssebo wagamba ekigambo kyo tekidda gy'oli nga kyereere wakujjako nga kimaze okukola ekyakitumiddwa mukama ssebo taata omwesigwa mukama waliyo abakazi mukama waliyo abasajja abasalawo ne bagamba ekijja kijje naye nze ntambula naawe nze ntambula ne mukama katonda affe baviireyo mukama baviireyo katonda affe mukama waliyo n'abalala abasazeewo ne bagamba mukama ku mulundi guno sisigalira naye ngenda kutambula naawe mukama baviireyo taata ffenna tuviireyo katonda affe ffenna tulage omukisa gw'omukama ffenna tuviireyo kabaka w'abakabaka viirayo omuwala oyo abadde akwetaaga viirayo omulenzi oyo abadde akwetaaga muviireyo mukama kitange taata muviireyo oyo yawulira eddoboozi nga bamugamba nti omusaayi gwe gwayonooneka oyo yawulira eddoboozi nga bamugamba nti ekibumba kye kyayonooneka nga yawulira eddoboozi nga bamugamba nti alina ekizimba ku bwongo nga yawulira eddoboozi nga bamugamba nti alina ebituli ku mitima ti oba omwana we alina ebituli ku mitima mukama kitange taata muviireyo kabaka w'abakabaka muviireyo katonda affe omulwanirire muviireyo katonda affe mukama omuwonye muviireyo mukama oteme ku batali kubo muviireyo mukama okola ebyekisa muviireyo mukama kitange viirayo omwana wo mukama viirayo omwana wo yakukoowoola muviireyo kabaka w'abakabaka muviireyo mukama kitange taata oyo eyali yawambibwa mukama eyali yawambibwa n'endwadde mukama eyali yawambibwa n'obwavu mukama eyali yawambibwa n'obugumba mukama muviireyo katonda affe taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu katonda affe muviireyo omwana wo mukama muviireyo kabaka w'abakabaka muviireyo katonda affe omutaase mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata kabaka w'abakabaka gwe tukowoola katonda affe omwesigwa tukowoola kabaka w'abakabaka mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu omwana w'oyo mutemere kubo taata atali kubo mutemere kubo atali kubo katonda affe mukama mutaase mu bubi bwonna mukama obadde bwe mwetoolodde muwanike waggulu kabaka w'abakabaka mutaase katonda affe amalogo agabadde gamwetoolodde mutaase mukama ebigambo ebibi ebyadde bimwetoolodde mukama mutaase ebigambo byabadde bamwogerako taata bimutaase katonda affe taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu nkusaba omuviireyo taata waffe nkusaba omuviireyo gwe katonda omwesigwa nkusaba omuviireyo ayo abadde avaamu embuto nkusaba omuviireyo mukama oyo abadde afiisa abaana nga bato nkusaba omuviireyo mukama oyo gwe bagoba ku mulimu gwe badde bagoba muviireyo katonda affe taata mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu muwanike waggulu mukama nga amalogo tegakyasobola mutuukako muwanike waggulu mukama kitange taata miscarriage nga tezikyasobola mutuukako muwanike waggulu katonda affe mukama obwavu nga tebukyasobola mutuukako muwanike waggulu muviireyo kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu katonda affe taata mukama tuyambe katonda affe mukama
yamba omwana wo mukama kitange taata yamba mukama kubanga abadde awulira bingi muyambe katonda affe mukama asobola okwawula eddoboozi eri mugasa mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu muviireyo katonda affe taata ffenna tuviireyo mukama omwesigwa taata waffe mukama waliyo omwana we abadde yeetaaga kukola projekiti eyo mukama ayina projekiti ye gy'abadde ayagala eyitemu katonda affe muviireyo kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu katonda affe taata muviireyo mugabirire mukama projekiti esobola okuyitamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu asobola okulaba omukisa mukama sigwe oyogedde mukama kitange taata tineemikisa gino ginaatutambulirangako mukama kitange wagambye tunaabanga n'omukisa mu kibuga ne tuba n'omukisa ne mu kyalo mukama kitange gaba omukisa taata gaba omukisa eri abaana b'abakwetoolodde abakwetaaga gaba omukisa mukama eri abaana b'abakoowoola mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu taata gaba emikisa katonda affe mukama gulawo enzigi katonda affe taata mukama gulawo enzigi kabaka w'abakabaka mukama gulawo enzigi ez'omukisa taata waffe gulawo enzigi ez'obulamu kabaka w'abakabaka gulawo enzigi ez'okutunda mukama gulawo enzigi ez'ofuna increment mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu gulawo enzigi omuwala oyo mukama akoowoola omulenzi oyo akoowoola mukama gye yateeka application ye mukama leka bamuddemu kabaka w'abakabaka leka bamuddemu katonda affe omwesigwa anoonyeza nnyo omulimu mukama naye ku mulundi guno muwanirire mukama ku mulundi guno mutemere kuba atali kubo ku mulundi guno mukama kitange taata muviireyo omulundi guno mukama muwe omulimu taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu anoonyeza nnyo mukama anoonyeza nnyo taata waffe abadde yeerwanirira mukama naye ku mulundi guno mulwanirire mukama abadde yeerwanirira mukama ku mulundi guno mukama mulwanirire ku mulundi guno mukama muvire yafuna omulimu taata muvire yafuna omulimu taata waffe muvireyo mukama kitange taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu muvireyo katonda affe mukama yingira mu byembaga ye mukama yingira mu byembaga ye kabaka w'abakabaka leeta obugabirizi katonda affe omwesigwa yingira mu byokwanjula kwe mukama leeta obugabirizi katonda affe mukama muwe kapito kabaka w'abakabaka muwe kapito katonda affe omwesigwa muwe musale increment mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu muwe obukuumi katonda affe mukama omuwala oyo muwonye katonda affe mukama omulenzi oyo muwonye katonda affe mukama taata sumulula amaanyi go mukama sumulula amaanyi go mukama taata waffe n'omukisa mu kibuga ne tubeera n'omukisa mu kyalo mukama sumulula omukisa ogwo eri abaana bo mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu omuwala oyo ebyakwatako biraba omukisa omulenzi oyo ebyakwatako biraba omukisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu byonna byokwatako katonda abirabisa omukisa byonna bye watandika mukama abimalirize watandika ennyumba naye neetukoma mu bitundu leka katonda agimalirize mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu aleete building material zonna mukama akugabirira akuleetere byonna bye weetaaga akuleetere byonna bye weetaaga mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu mukama ayingire mu musaayi gwo akyuse omusaayi ogwo omusaayi gwe badde bagamba nti ali HIV positive mukama akuwonye kabaka w'abakabaka akuwonye katonda omwesigwa akuwonye katonda omulungi akuwonye mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda akuwa success katonda akugulumize waggulu katonda akutemere kuba atali kubo katonda akulaga ekisa kye mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu weebale Yesu omulungi weebale taata waffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu era nga twambadde amaanyi n'obuyinza tulumbagana buli nteekateeka zonna ezibadde zitulemesa okuwulira eddoboozi lya katonda ezibadde zeekiika mu bulamu bwaffe ebibadde byekiika ebibadde bitweraliikiriza ebibadde bireeta agalwadde tubirumbagana mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tubirumbagana tubiteeka wansi w'ebigere byaffe tulumbagana agalwadde gonna tusooka okulumbagana oguzimu ogwa coronavirus tugulagira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu omuzimu gwa coronavirus tugulagira gufe tugulumbagana tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu omuzimu ogwo guziŋŋamiza ensi yonna omuzimu ogwa coronavirus guziŋŋamiza ensi yonna gulemeseza abantu ba katonda gutulemesa tugulagira gufe
mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tugukumako omuliro coronavirus oli muzimu tukwokya omuliro mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omubi na buli maanyi gonna ag'ekizikiza eddogo lyonna tuliragira okufa obusamize amaanyi g'obusamize buli mitego gyonna emyoyo gyonna egiva emagombe egikulemesa egibadde gikulemesa egikuloota ng'ofudde emyoyo egyo tugiragira gife gyokebwa omuliro mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu obuzimu obadde bukuclaiminga agalotolooto obadde oloota obuwangawanga tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu emyoyo gyonna egibadde gikulemesa gikuza emabega byonna tubiragira okufa tubiragira okwokebwa mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu agalotolooto agabi agalwadde gonna miscarriage premature death byonna tubiragira bife addiction byonna tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu rejection failure instability ebikulemesa okunywera ku mulimu byonna tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebyo by'okufiirizibwa amabanja byonna tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu relationship embi byonna tuziragira zookebwa omuliro amawulire amabi byonna tugiragira okwokebwa okutamiira ku smokinga byonna tubiragira bife okwaka obusungu okulwana okuyomba obutasonyiwa amalogo ebikulemesa okuwulira eddoboozi lya Katonda bikwekiikamu bi fibroids bi high blood pressure bi diabetes sickle cells AIDS dry cough byonna tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebibadde bikwata emikono gyo ebibadde bikwata ebigere byo n'olema okutambula bikukwata spirituale n'obeera nga bikufuula stagnant emirimu gyo nga giri stagnant tegitambula bakasitoma tebajja baclient tebajja emirimu gy'obadde otambuliza ku masimu naye nga kyo kyafuna baclient ebyo byonna tubiragira bife eyo connection ebita connection tubiragira bife byokebwa omuliro mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Mukama akwambaze favor Katonda omulungi akwambaze favor Mukama agaziye ensalo zo Katonda akwe increment Mukama akuviireyo akutemere kuba atali kubo akuleetere breakthrough mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu financial stability akwes financial increment mulinnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akusanyuse akwe financial breakthrough akuwa obukuumi akuwa obugabirizi Katonda akusanyuse mu nsonda zonna Katonda akuviireyo weebale Yesu weebale Mukama weebale Katonda afe omwesigwa Katonda akuwa omwoyo omutukuvu owulirenga eddoboozi lye ate irenga mu biragiro bye akugulirewo amakubo gonna ag'omukisa ag'essanyu ag'eddembe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwe ayi Katonda n'okusekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitaggwaawo amiina Mukama mulungi Mukama akunjagalire era akunsanyusize Mukama mulungi basebo ne banyabo tunyiikire okuwuliranga eddoboozi lya Katonda tunyiikire okuwuliranga eddoboozi lya Katonda abasajja n'abakazi bonna abanyiikira okuwulira eddoboozi lya Katonda Katonda yabaviirayo tebasigala kyekimu nkugereza ku Ibulayimu yanyiikira okuwulira eddoboozi lya Katonda newankubadde nga yatuuka mu mbeera ey'okuwaayo omwana yawulira n'agamba kale bwe kiba nga mwana Katonda gw'ayagala wuuno kamuleete naye bwe yamutwala mu maaso ga Katonda Katonda n'akakasa nti ddala Ibulayimu amwagala ddala Ibulayimu awulira eddoboozi lye era n'addira mu kifo ky'omwana n'amuwa akaliga n'akola ssaddaaka Katonda agenda kuwa omukisa singa onoonyiikira okuwulira eddoboozi lye era agenda kuviirayo singa onoowulira okunyiikira okutambula mu biragiro bye Mukama akumpeera omukisa Mukama mulungi nnaku lwaleero njagala kwebaza Mukama olwa muganda waffe Juliana Kanyoomozi Juliana omuyimbi twebaza Mukama olw'okumuwa bebi Mukama mulungi era nsaba Katonda ayongere omukuuma ne bebi we
ayongere bakuuma. Twebaza Mukama ekyamagero ekya bebi wa Juliana ne Juliana waako. Mukama abaweere ddala omukisa. Kale programu yaffe era buli naku nnyongera ogibabuulira eya ku Word of Salvation Ministries. Tusangibwa ku Bat Valley Theatre mwe tusangibwa. Tubeera ne lunch hours Monday to Friday, tutandika saa 6 paka saa 8. Then netubeera ne Sunday service. Sunday service ebeerawo okuva ku saa 3 paka saa 7:30 tuba tumaze okukola ki? Service ebeewedde 7:30. Then netubeera ne night prayer. Night prayer yaffe ebeerawo night prayer yaffe buli lwa Friday esooka mu mwezi. Friday esooka mu mwezi. Entandikwa y'omwezi Friday esooka mu ntandikwa y'omwezi. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire. Bye.